Musawoyo mukama mulimu buli kye twetaaga akayimba akongawo kalabye akava owomwami owomwami oyo bamuyita Mickey Mickey Pro Kakensa simanyi oba ndi naye wano naye nga akayimba ako kava owa mukulu oyo akayimba kake twasuse nako naye anako kagamba nti togulumizanga mulimu gwo olwaleero mu nyumba anti kati bino si byakwekwe kati kakati omusajja omwongeddeko obadde omulanga aliwa omusajja waali mu nyumba sebwe tusanyusa okulaba nja kukusaba oyongeze ku ddoboozi tusanyusa okulaba oli ku Fresh TV ku G Light Show Gospel Light Show nandikusabye weyanjulire abatulaba nange ndi musanyufu nnyo era mwenna mbalamusiza abalabi ba Fresh TV abalaba G Light Show balamusiza nnyo mwenna amina mwenye ya mukama ofesu aha Mickey Pro Kakensa nga wabagambi ge manyage Mickey nisanyiso kula ba kankubonge kan kukuba nize walewa nkoze echo wabawo wese Luganda tuagala abantu wamanye Mickey Pro yani luachi ebiro bino webitu se anyway sagala kusoka chikuze echo na hii Mickey Pro yani luachi Mickey Pro Wachi Mickey Pro kubanga producer. Kubanga producer. Ili nyerio dia mirimo. Mickey Pro Kakensa. Nzi producer. Producer. Yes, producer Mickey Pro. Yesebo. Nina ebibuzo. Yesebo. Ensangi zino. Obalwe Luganda lutufu. Ensangi zino tulaba ba producer. Bayingidde music okuyimba. Ate nga luli byali nti ogenda wa producer nakukubira engoma ye nasirika okitegeera naye kati essaawa zino ndaba ba producer bayingidde okuyimba okyogerako ki nawe kenyini oli producer okuyimba oyimba nyimba zino zetuva okukuba wano producer by the way abadde tebakimanyi producer ye muyimbi asooka ba producer bayimbi ebyaddala bamanyi okuyimba lwakuba nti talenti abamu bazizibikira ne bazizibikira naye nga bayimbi era abaproducer abasinga abo abasinga basookana mu kuyimba naye kati kyoba olaba nti talenti bazijjayo mpolampola naye gwe kyoba omanya producer abamuyimbi okay ekyo mukitegedde so kakati tekikyalina kubuusabuusa nti lwaki producer ayimba kubanga kati abantu bwe babadde bagambira wano kakati ate wenandigenza nkubira engoma naye ajja kuba yeerowoozako kwekubira ngoma okitegeera newaatabaawo okubalansinga budde bwa client nabudde bwo obudde wandiwulidde track wandiwulidde idea etabu okugiteeka mu luyimba lwo naye ate naawe n'ojagala ebeere mu luyimba lwo awo wembuuliza nange nti ddala kikola amakulu tuyimbe nga n'abayimbi gye bali bayimba bo basazeo bayimbe ate ffe tusazeo tuba producing ate kati tubayingiridde nabo tosobola tekisoboka kubanga nti bwowulira ate vibe n'ogamba nti kanjireke njikube ewanga ate kisoboka wenze bwe mba nkola n'ebyange sibirowoozaako mba ndowooza ekyo kyenkola mba ndowooza luyimba olwo lwenkola ebyange bijja luvannyuma Mickey Pro enkambi eno obangiyite enkambi obangiyite ntya omanyi Oluganda luno oluzibu okuyimba okutandikidde wa wakutandika mwaka ki ojja otyo okambe nti naye nedda ebidongo kati nkigasse wamu kuyimba ne music ne production gyokola mbigasse wamu obitandika otya ova ku ki okugamba nti kati kanyingire production system eno kakati balidhawe nasooka kuyimba ndowooza natandika okuyimba 2008 nyimba gospel ate nga nsoma kubanga nzijukira zinatundako n'essimu yange ngenda kujjayo oluyimba mu studi naye 2008 2009 awo ntula senior 6 ntandika awo ensi otandise ekyomaze senior 6 olina okunoonya ebyokukola oba mukwano gwange antwala mu kibuga eyo tutandika okukola awo ku street
senior six vaga tandiso kuyia nenge no mpereza ne mu church mpereza mu wezo okube nanga mu church ngate bwetwe yawa ni wabuga ku street akati obojukira tukoze ojukira chikwepoto cha Jennifer Musisi chaso kibuya je chaso vya dalo kuba mu kibuga chicha tugoba ku street nengaba akati batugobye ku street che kidako tunatula nendoza nengana inange no jengu ba muchachi twali kirala chenyiza jikola kwe kufuna mukwano gange ba muita Ivan Kamoga yes omanyo yango ni wantwala mu dream studio nemugama nayo mwana njagala kuiga production hiyo inacho subulo kunyamba anko ata nantwala mu dream studio Wario brand JJ na mukwasa na ngamba ono mganda wange naga nanyanjwe wa brand JJ na mugamba ono mganda wange awe natandikira ekitegeza brand JJ ya kukuteko mu production oyo the master wange wow brand JJ nkusamu ekitiba oyo nange ampiseko ko mikono je yes Mickey Proka Kensa okole de studio okoze ko mu studio zenja olo nyingi nukutu ukanze wena kusisinka nila netuba kubye tukwasa ganyi ila fena netukola ko fena umami yononga mulaba tukoze ko fena okutuka kumulaba wano so huo na uja uwa kubaka chubado ukola anga yes mukama kuyambi nga ochivamu sente chubado ukola chivaya ya nilango kola inanga jiwa kubanga mchachi noga mansoulu jikola mwechi ntwe chilala that's production so no chikola up to this time so ahuo na obadde nga okoze sebuya ujote kusala unoga manaika tiwe chitu use njagala kwekoze sanganze ngabu omanyi zenga okoze sebuya no okole damu studio no ngabu omanyi rango okoze sebuya Rusi tebinyuma rusi bigenda bubyo rusi tebitambula so natuka nensalawo ni ngamba koyo kozese ka ntandike chona chechiri nensalawo ni ntandika nyo natandika mu 2018 ka ntandike studio yange mukama mwesi kwa kuempereza haja kuntu usawo njagala olwo kubaka tuwali eri obadde okozesebwa kubanga manye mbere eyo ba producer jetuita mu ngaba kozesa bukozesa mu studio yo mulala akasente kajja na yenga nanyini studio nanyini studio ka percentage akasinga kati kake washitegera so kakati ya mumbere eyo okikola otya okugamba nti kati nkwasaganya wano kufuba kulaba nga ntereza nfuna wa majja wano agasobola okuzimba ekintu ekitegeerekeka nasonda nga mpola ngawe gwabwe kugamba nti naina focus nga nkoyo kozese wakati buli kasente ke nafuna nga ngula yako ekyuma kiteke wange nga ngula ekyuma nga kiteke wange mpola bwentyo awo wetuva n'ogamba nti kati Mickey Proka Kensa ojo tya n'ogamba nti kati ze mpulira ebyokukozesebwa mbikoye kati sawa zino erinnya lyerino lyentaddewo erigenda okufuuka erigenda okufuuka ensonga nga kati wetula be sawa zino kozi kati nina nyimba percentage of the gospel songs that playing one is singer ziri mu lebo ya studio ya studio yo bagiyita batya Bajita Isos Music Studio. Isos Music Studio. Esewo. Yes, esangibwa watata. Esangibwa Makindiru Wafu. Esewo. Makindiru Wafu. Ya, Mickey Pro omusajja gwenyimiridde naye wano. aine nyimba nyingi za tukoledde ne wano Fresh TV wali uli bali retrying back ku Thanksgiving. Ono mami yomu kubatula mu ngomezo obaye yatula emabega wabuli kimucho ulira mu luyimbo olwo. So he's a good producer. Buli chakola kimanyi bulungi kozi ya spent years in music ngawe muulidde weye wadde koka biographic about the music industry so kiyanyi tu chakola akimanyi dala nyo ngawe bagabye studio ye eriru wafuma kindye ogenda yo ebintu nebitambula ebisale biri bitataata
bisale tuteesa. Muteesa. Yeah, why did you decide producing gospel music yeka over neri ogwayo? Ne ndala tuzikola kasazi banga tezestaza. Amina, amina. Amina. Yes, olwen kuba anti guli kuba mulimu. Yeah, wali we into ebimu otasobola kukola ki? Kuleka kubanga wetaaga sente ate wotunulire iwa fame no industry abana abe bakwata akantu ke bayita sente bakanyigira mu nsawo wano naye nga ekyo kyonna Mic Pro kati awo music akutuka kati kusomoza kikosa kusomozebwa kikosa nze mu kwekozesa nga gwe kubanga wabawo bisomoza ate wabawo nokola ki ebisomoza tebiba tebibulawo naye bobanga okkiriza dalafa bakkiriza Kristo tatubiteka kwa nyo budde wala tukirize ichipia mkama cha gendo kola atolu dako atolu dako esebo naenga webidi biba au na ye Miku Pro Gwendi na ye ku Fresh TV ku Gospel Light Show he's a music producer wa kabaka wa katonda yeah but ingeda wakugambe nyimba ezite sitaza nazo azikola. So leto luimba lwo yagala kuyimba ku mukwano ninga teguli mu byestaza obo yagala kusomesa gwanga obo yagala kuyimba ku byabufuzi obo yagala kuyimba ku bya kusoma meet Mic Pro Kakensa guli mulimu ashitegera so aba ajja kukwasaganya bulungi nyo Mic Pro Gwendi na ye wano abantu bagala kumanya Mic Pro omusajja oyo mufumbo oba Mic Pro tanonya Mic tanonya ugwe chobo manya tanonya ni dachidambule bulunje umuntu ayinza kugamba tanonya na obaji umuntu baba tanonya kitegeza baba we jijja masao baba we okwambala makoti tumanya nizo kuita nolya best man Tewali uzibu. Yeah, Mic Pro agambye ebisigadde byonna kasamuulidde kali akagambo tanoonya. Yeah, kati awo ebiddako nze nja kubibagamba ku next Saturday wali wonna. Yes, nina ennyimba wano ze ndabyeko oluyimba lwa Lena Price abimalanga. Enjoy twabadde ku video premiere like the press nga media zonna zuri embrace nze okubanga video efuluma oluyimba lulungi nnyo era production tujiwulira are you the man behind the production? Yes, Amina. Yes, nyimba nyingi ze tulabyeko Mic Pro zakola nyimba nyingi nyo era abantu wa gospel abasinga bamujulira he's a good man ate musajja mukaka munyo abagambye ebyebisale musobola okuteesa buli kimu ne kitambula bulungi wali ku studio Mic Pro baako ebigambo bisatu bina byogamba abantu abakulaba abaagala okutandika omulimu gw'okola abaagala okutandika okuproducinga yes producing manje nti chona wo chetaga usalawo ate no malirira so wobonga uliye yagala okufuka producer salawo busazi omalirire tekijja kulemesa waliwo abagamba njagala okuyimba naye nkoze ntya nga omulaba nga ye kimuli muli ayaya no kuyimba naye nkoze ntya okuyita okuva ku bino byengegenya ne ulire nyimba nagegenya oyo yo muwa magezi ki oyo muwa magezi nti asalewo akirize Katonda kubanga mu studio oyo okusasula kati bwo ulize oyagala kuyimba kunganya kasente kompola Awo wenyini Mic Pro tuwa ulira UPRS ya Geneva yune gamba anti amateka geteka wo akagina kubaga tuwa ya wamuna neba producers direct from studios inti okukolo uliimba ino kubanga okuproduce ngilo mtu uliimba ino kubanga na inacho uwandi se kamu ina indaganu ze mkoze UPRS yu jokila kochi producer kakwe UPRS zisijiri na kovizu kaseba nga chekola nga chiri kumulamu kubanga kweyogera bwetyo nze ndaba byebe yogedde biba bijja tugasa biba bijasa bijja tugasa naye bwe ba okuleka nga eri mu bulimba ekyomba si kiwagira naye bwe banga chiri kumulamu mutufu njiwagira Okay. Yeah, anti kati wano we wabadde bagamba anti ate gwe nawe okuproducing oluyimba ojja kuba oyina byosasudde oyina okuba oyina woosayininze kwegamba ofune rights
oshegera ndo nze chensubira kibategeza nti omanyi ba producer olusi balekebwa tulekebwa emabega tulimba lujja ne mukolebwa muimbi nalukola mu sente nyingi kati gwe producer no banga toina wofunidde oluso soko kubanga tuwakola sente nyingi nyo ziliyao naye omuyimbi nasigalanga akola kati sio abategeeza nti at least ku luyimbo olu jiruwa lulaze ku producer sigale ngo olufuna funa ko right. Sente nyingi okay okay kirungi nyo ye ku side ya UPRS watu gambi talaba obuzibu singa kibanga kitambudde bulungi mu makubo amatufu nange sikirina ko buzibu singa kiba kitambudde makubo matufu nga ddala ekyo kyebagamba kyebatuukiriza okukola kigenda kuvaayo kigase producer kigase n'omuyimbi ate kigase kwegamba kiretere n'abantu abalala abandyagadde okuyingira music industry eno nabo okufiiringa nga bakyagala yes ku G-Light show Mick Proka Kensa tumaze banga nga tuulira nasoo atuulira olwe bintu zebitambula mu gospel industry ngombo twagala kulonda ba president twagala simanya ono ngagwe ali mu gospel industry abimanyiko bade mu banga ngagwe kiki kyoulaba kyekigenda mu maaso ebintu ebyo sibiri konyi kuba kati nawe oli muyimbi kikutwalira ngo kulubanga olonda president wa akola ki agenda okukukulira mu gospel industry Agati muganda wa. Oba gwe tuyagala bya ba president. Sibitegera nnyo naye. Bwekibanga kino kye kigasa. Siri tabuzibu nakyo. Okay, yes, oyo yabadde Mick Proka Kensa, Mick Proka tumira kabantu nga bana basatu. Then tukuba akayimba ko ndoza ba simanyi oba budde buma bucha alina fe naye tumira abantu babiri oba basatu. Ntumide ko msumba wange Pastor Ed Nathan Bwama. Okay. Yeah, ntumide ko nyo. Ntumide ka abana bange, ntumide ko mama wange. Florence na Magembe. Na bana bo batumide. Ntumide ko mkwano gwa Grace. Na bonna. Bakira yandi bange abampe emirimo. Na bonna ba Fresh TV. Amina. Yakubwao nkutumidde ko nyonyo nkimanyi. Msajja Yakubu msajja wa manyi nyo kutumidde ko nyonyo ku Isos Music Studio nyo ye msajja he's a good writer you can. Musobologena ku media handles zene mu ne mu mulaba mu kwao ajja kuandikira bulungi oluyimba lonalo bo yagadde. Yes, ambadde ne Mick Proka Kensa ngawe nkugambye nti nyimba nyingi ojja kubeera ozibulira gwe kasobulya mu Isos Music Studio manya Mick Proka Kensa yali mabega wa buli kimu kyowulira mu luyimba olwo. Yes, olunaku olwaleero nabagambye nti lunaku lwewuunyisa. It's been a cool day nga bwe kaweather ebweru eyo enkuba etonyeemu ate ng'era ne mu bitundu ebirala ekyatonnya naye ffe twebaza Mukama nti waffe ekedde naye ate obudde bulungi si bubi nnyo kiryawo. Yes, njagala okutumirako mwenna abali ku G-Light Show abajeekumiddeko okuviira we twatandikidde ddala paka ku budde buno mu ddakiika zigaddayo okumaliriza mwebale kubeera nga mubeerako era Mukama abampeera omukisa. Yes, kunga 16 omwezi ogwa January nina clothing drive. I'm supporting the needy families and the needy homes, the orphanage homes. Yeah, nina chief chetata andi kawo wano. It's a big team. Jengkolagana na yo and we are supporting the needy homes. Like tubawe ngweye. So yenna aliye ngweye inu lugweye ngalucha alimumbeira nonji. Lu nkubida kusinamba yange, Jakubo nkubida. Nekwewe njine nambe ili kuposte yo. Jitute dao, producer jata dao, Jakubo jikubako. Oberenga ongamba wensobolo kusangeze ngweye nenzifuna. Yanga 16 omwezi oguja. Yeah, that's next year, the coming year. Mujanuari nga 16 ngeenda kutugenda kupa tugenda okugabe ngweye. Elini the homes. Still, those homes they are expecting gas era buli kimuntu kyagala kitambule bulungi Mukama akituweremu omukisa kubanga wa mukisa oyo agaba ate okusinga oyo atoola. Wegatte nange tusobole okulaba nga ekintu kino tukitambuza bulungi Mukama abampeere nnyo ddala omukisa siyinza kulema kutuma
kutumira kumwe na mwena je mutulabira hadadi ku boutique awo amundeba kutumideko nyonyonyo mugende yaba we byakabi Link Fashions wali eri elubya mugende nabo babawe engwe yeze tabu amusobola kulabanga munyiriranga mubera bakabi nyonyonyo still our weekly programs ku Fresh Fire Deliverance Ministries zo zichagirira dala mu maso mulimu enkyukakyuka ezaakoleddwa olunaku olw'emmande wabeerawo okwegayirira siru nga we kibadde yes ate mumanye olw'emmande luno lwenyiriri tugenda kutandika okusiiba ennaku 14 then onaku lw'enkya lwa Sunday mujje mu bungi mujje tusabe mujje tubeerewo mujje abantu basumululwe mujje mubulire biki bye baakukola biki bye walaba bye wakulolaba osobola okusumululwa ng'omusumba aweereza ku lunaku olw'okubiri kiba kyoto ky'abakyala ku Fresh Fire Deliverance Ministries ne Mama Harriet Muzira abeerawo nnyo abakyala mujje bintu bingi bye twagala mukama oba byensaba ne byetusaba mukama basumululemu so mubeere abakyala abagasa mujje ku nnaku olw'okubiri ne Mama Harriet Muzira abeerewo ate olunaku olw'okusatu nalwo mujje Pastor Twaha Muzira abeerawo nnyo mu maanyi okukusomosa olunaku olw'okusatu ng'asomesa biki ebyobuziba byonna byonna ofuba okulaba nga obaako wotuuka gwe omusajja nawe omukyala nawe omuvubuka nammwe abaana wadde abaana tebanaddamu kubeera nga tukuŋŋaana wamu nabo naye mbayise mujje abazadde balina obuvunaanyizibwa mubeere ku nnaku olw'okusatu then ku nnaku olw'okuna enkyukakyuka wano weeri olunaku olw'okuna wabaddewo ekyoto ky'abakyala lubadde olunaku lwakubiri lwa kyoto ky'abakyala but right now waliwo counseling okuviira ddala ku ssaawa 2 paka ssaawa 8 musumba Twaha Muzira abeerawo ne Mami Harriet Muzira babeerawo kubanga artist mubabuulira biki mutuukirira n'omugamba mami kino kye kinsomoza kino kye ndabye kino kye kina n'akuwa ku magezi bw'abaagala okukola ssente Pastor Twaha waali n'abawa ku magezi ne muyitawo mujje ku nnaku olw'okuna wabeerawo counseling ku Fresh Fire Deliverance Ministries then olunaku olw'okutaano lwe lunaku it's a deliverance Friday mabeera kati biri bye muba bakukansolinze mu counseling olw'okuna byonna wano wetukivuunulira oba wekivuunikira ku nnaku olw'okutaano ebeera deliverance service mujje kuviira ddala ku makya mpaka gye kiggweera eyo olw'eggulo yes mujje mukama ajja bakola bulungi jangu osumululwe jangu ofuba okulaba ng'obeera ne future ennungi eri abaana bo n'eri eggwanga lyo ofuba okulaba ng'ogasa ate olunaku olw'omukaaga ngaera programu zitambula manga okukyaki era zisigala zitambula ebintu byonna ebigenda mu maaso bisigala bigenda then olunaku olw'e Sunday ate service ne ziri okazi kwa jabuto okubira ddala ku makya ssaawa 2 mpaka ereyo gye kiggweera mujje tusabe mujje tuyitewo mujje tubotole kubanga tetulina kusiizinga kusaba paka Yesu waakomawo buli kimu kijja kutubeerera bulungi mwebale nnyo ababadde ku Fresh TV okubira ddala we natandikidde paka kadde kano Hamza yabadde ku kamera era nga Robert yabadde mu control room amanya nsigadde nze Mike Voice the Papa mukama bampero mukisa aisa nawe. Jesus music. Tokulumbisanga muli muko, manya mukama ye yakukuwa, ewe wando lw'obugagga bwo. Manya mukama ye yakukuwa, tokulumbisanga muli muko, manya mukama ye yakukuwa, ewe wana na sente zo, manya mukama ye yazikuwa. Sente tuzagala nyera zituyamba bingi naye ate zire n'okutukema. Abamu tukola misana na kiro kanusi zotereka teziwera ogwo mulimu gw'ofunye mukama yagaba kusabye kulema okukufuga ofisanga w'obudde n'obuwa mukama kuba omulimu ye yakukuwa munnange tokulumbisanga mulimu gwo manya mukama ye yakukuwa ewe wano olw'obugagga bwo manya mukama ye yakukuwa tokulumbisanga mulimu gwo manya mukama ye yakukuwa ewe wana na sente zo manya mukama ye yazikuwa wasabanga mukama omulimu mwesigwa era yakukuwa
famili nabantu bo tebasha kulaba komuli mugwafu komuli mubalansinga ima mizani tojuunzika je uchole mkugejusa manyo muli mugwoli nongo hey, mukama ya kukua heranga mwesi kwa kusavira ule moku kufuga munange isa sinyo ze yekika kensa ya tulanye manja vasitereka nezuera okasira katono ema malate neva zefuma Sete tusakala nyera situ ya mawi Na yote zire moku tukema Mazimu muli mkoli noko Kusavye kule moku kukema Kusavye kule moku kufuga Unange Tokuru mizanga muli mkoko Manyamu kama ya kukua Ewe wanoluga kamo Manyamu kama ya kukua Tokuru mizanga muli mkoko Manyamu kama ya kukua Ewe wana nasiteso Manyamu kama ya zikua Keepin' up, do it for the ladder.